Life is too short. Abantu bajja kujja boogere bingi nnyo. Naye kikulu life. Life yeekoze ki etuvuddeko. Mbajjukiza nti wa Mukama Katonda gye tuva, gye tudda. Ku nsi eno olwanira ebintu bingi. Naye ate obifuna n'omala n'obireka. Ogenda wekka. Musanda zez biri. Nti nga waakamala okufa woti midia ekiri. Kino kye kibaawo. Isma akwata live n'ateekako n'atandika okunyonnyola abantu ebikwatako ebituufu n'ebitali bituufu. Owamusisinkanako oba nedda. Nti ku dduniya kuno kola byonna by'okola ng'okimanyi nti oliko kaseera. Ffe abasiraamu tukimanyi nti buli lunaku olukya oba osemberera entaana yo. Buli lunaku era nawe ng'oselebulatinga birthday kino kikubeeremu munda. Buli bw'oselebulatinga olunaku omwaka oba osemberera entaana yo. Kolerera nnyo entaana yo. Nene mwerega nojja ku baganda b'ettaka n'olirwanira ne mwekyawa ng'agenda okuva ku nnyo ku nsi eno. Vumuvu nfuufu muki munfuufu era webuto webujja okukya bagambe nti ne ichuli bamusanze mu bathtabu ng'afudde. Mu nsi eno tubaamu kajja ne katono teweemalangamu nnyo ate tewejjanga kukikusanyusa. Abantu bakubira emizira naye olunaku lw'ofa bwe bamala okuziika wayitawo eddakiika ntono abooluganda bwe ne batuula batandika okukwata amasimu ne boogerako n'abataasobodde nga kwaba abataasobodde mwe muli abe watyanga ennyo nga ne woba olina kyokulogama gundi tategeera naye lw'ofudde yakuba essimu n'agaasijja sobola ziika mbadde nkima konteyina mu mbaasa. Otuuka abaganda abo bonna bamala okuziika baba pulaninga kuliisa bantu bazze kuziikirako ennyama enkoko ebiki muno ne batandikiramu n'okuduula ani yasinze okusonda nze nasinga otteeka ku lumbe lwa gundi. Bwe bamala abaana bo bawazaala batandika okugamba ab'omukyalo nti ffe tuddayo mu kibuga anti tulina okukola. Olwo ku mulimu gwo bosi waatandika okunoonya anaakuddira mu bigere. Munnange olumbe lwo olusooka lubeera lw'amaanyi wabula eziddako awo abantu batandika okujuliza nti munnange musajja mulekaawo mmole mirembe. Olumaliriza nga ne yali mukyalawo kabanga nga kayiseeyise genda olabanga obuzannyo bwa komedi ku TV bw'atandika n'omuzzaako enseko. Sipiidi kuba kwerabirira eba y'amaanyi nnyo nnyo nno ddala. Ntegeeza ki nno mwekyo nti nga tuli mu nsi eno abantu bonna abo b'oliko otera koloti ne weemalamu ne weekola ki bakwerabira mu kaseera katono nnyo. So bwe kiba nga abantu b'ofiirira basobola okwerabira mu kaseera katono nnyo ng'ofudde nga ne famire y'okweri obulamu ku nsi eno obulivingiraani. Nze nno nkugamba bwe nti nze ichuli obulamu ndivinga bwange n'onvuma n'okola ki naye I'm living my life not yours kuba nkimanyi ne ku mutima ne wogamba simanyi bwe nnaafa pesi kw'ojja okunneerabirira y'amaanyi nnyo ddala. N'olw'ensonga eyo mbagamba nti ku nsi kuno tuliko kaseera enjoy life. Okufa kuli so sudden nti tolinaako garanti. Weemazeeko emirembe owala n'ono owala n'oli weeyingiza mu bino simanyi ono ate era munnange siyinza kukola ati gundi alinda batya ye bakola bikyabo bali myaka gino simanyi bakola we are living life. Eno n'omutunuulira tasobola kuvaayo kwogera ku Museveni mu open ayitawo mu mpenkoni nga yenna emuggalidde yenna n'adduka abeŋŋola abadde wano bamubuuza ku human rights n'asiba abaana b'abantu n'asiba abaana n'agamba abawamba abaana bava Nigeria bamukubye kajanja kumaaniina ojja tege mujja tegeera mmwe ne bwepankira mu ofisi ne yeepalawuda Museveni ndi PA ndi dairekita ndi gundi ndi komisona kumaaniina komisona mmwe taimu negenda tuka tubalageresoni mujja kudduka ojja kudduka eggwango ojja didduka n'olujanjalo omuntu n'ojja n'omubeererawo bazaala ku maaniina n'oyo mulabe omukozi n'akuvuga ne mugenda buli mu constituency ne mukyalira buli kitundu n'omulumya enjala n'otakoma ku njala n'omulumya omusaala abaana be ne batasoma mbu minisita mbu oli in charge of labor which labor bamukubye genda ku maaniina mwe muleetedde abantu obusubi ne mutumanyiira ne tukera ne tuteekawo emibiri gyaffe mbantu ne tuyiwawo buli mubiri abantu ne batukyawa ne zituka ku ssente ne yeepalawuda y'alina obba nazo yekka y'alina okudikiteetinga ono y'alina ozifuna ku maaniina.
muloza tuliba siru bajja kuja oja kufuna akatayimbo ambwa gwe oja kuba weta kugeti bakukube na mayuga komanina bamubye ngola odangamu omanyiro omuntu akumu.